Oli ku Bokati TV leero, enkya ne luli. Bokati TV. Ok, nkwaniriza nnyo ate ku Boka TV walakola mpozi nga ate otutuninga. Nkugamba genda ku Facebook page, likinga, followinga page eyo eriko Bokati TV, ojja kubeera nga ate ofuna amawulire gembera sinakuwa wano ku channel ku Facebook already gabeera nga gyegali, osobole okubeera nga oli updated. Yes, kale naawe ayagala okubuuza ku bantu bo, okutumira ku bantu bo, werecording ka video ng'otumira ku bantu bo nti nze gundi njagala okubuuza ku bantu bange, nsinzidde eno Bahrain. Ah, okaweereze ku noti 754 68 74 35. Ngambye noti 754 68 74 35. WhatsApp yange nze njekwatira, tewali waginkwatira. Ah, tusobole okubeera mpozi nga tweyongera bulungi nnyo nze naawe, naye nga naawe eyakatweyungako nyongera okukubuuzaako. Bangi sobola kubamenya ne mbamalayo, kyova olaba oluusi mmenyako babiri, basatu, bana ne tubeera mpozi nga ate tuvaawo. Ah, olunaku olwaleero njagala kusooka kuwa ka vidiyo kano. Poliisi yabadde eyambalagana n'abawagizi ba Patrick Amuriat Obo, era bakubaganya ekibooko, ekintu ekitabadde kirungi, kuba nnoonya ekikubya abantu bano nga sikiraba. Abantu ne batuuka n'okugamba nti afande muleke, naye ng'okyakuba ne mukuba oli nadda wali ne batuuka n'omuwujja ng'era mukyakuba. Simanyi buzibu ki buli mu bantu bano. Yandibadde akola ebyo nga wa LDU, naye ofiisi olina amayinja 3 ku kitogi kyo, amayinja 3. Kati bano bakadeeti, bakadeeyi baani bo? Buno bumusirike bukole ki bw'oba nga gwewa amayinja 3 okikoze? Kankutereyo vidiyo eno, olinza olowooza nti nkuma bantu mu muliro, gwe njagala okyerabireko. Omwana wuyo wansi. Okola tolina kyojja kukola, lutalo ogenda kukola ki? Olaba baba bakuba miggo. Kibuuka ate era gyowe Kibuuka. Wuyo bakuba miggo. Afande muleke. Eyo vidiyo eyakwatiddwa. Ebintu bino mubikola, naye abaana ennaku zino kati bagezi, okola ekintu nga bwakuteekayo. Mwalabye omusajja eyakwata Bobi Wine n'amukanyuga mu kamotoka kano ka drone. Leero olupapula lwa Daily Monitor lumutaddeyo ekifaananyi ekyo. Genda onoonye olupapula lwa Daily Monitor, ojja kulaba omusajja oyo. Mu poliisi nno seba ali well decorated, naye bamutaddeyo. Ye yali alowooza nti abikola nga taya, olw'okuba ayambadde bino byerementi nti tebamutegeere. Abaana bakwata vidiyo ezo ne bagenda ne basitadinga ne basitadinga paka lwe bakutuuka, ee ono gundi ali kulanka bweti. So kati naawe buli bwokugamba nti ogenda galla omuggo, manya bakutaddeyo live, bakutaddeyo live. Ebintu ebyo bajja biraga abaana bo, bajja biraga famire yo. Kati famire yo gyobeera oteeka mu buzibu, kubanga bafamire bo ate si bamagye, ate bo si bapoliisi, bo bantu ba bulijjo, kyobeera weerabidde. So kati eyo ye vidiyo. Kankuwe vidiyo endala. Eno yo ate nyiizizza nnyo bannaffe abawomerwa enkoko, naddala abawala. Mmwe mwagala nnyo enkoko. Enkoko ze mulya bazikuba empiso ne zizimbulukuka, naye empiso eyo erimu chemical oba eddagala eryo mutuufu nga si ddungi eri obulamu bw'omuntu. Gw'ogisanga ku katimba oba mu kyuma ng'ezimbulukuse n'ogamba mpa eyo, naye ng'ekigizimbulukusizza mpiso eri ey'eddagala gye bagikubye. Obukoko buno tugenza okukola risaaki ng'abasinga batunda nkoko za wiikisi 2. Enkoko enkulu ennyo eyo enzungu ebeera ya mwezi gumu, bo ze batunda, ze basala ne bateeka ku butimba. Kati aba ayagala egejjemu atunde ekiwera, agikuba mpiso. Baagala nnyo okugula ebya layisi babifunemu kinene. Enkoko eyo, obwo obukoko bwe tugenza okukola okunoonyereza nga babusuubulayo nusu kasanvu ku mutwalo buli kakoko. Kati ye aba ayagala akayokye kave akasanvu ako kazaale. zinne waazo endala nga 30,000. Oba ontegeera? Kankuweka vidiyo kano. Okay, kale tujja kulaba kikyokola. Anti kakati bw'aba nga baali kati kati enkoko ezo bazimuzikuba empiso. Ah, ebyo byonna bibaawo, tuba tubeera nabyo ne tuba tulina tulina kyakukola. Eh. Okay, anti tujja kukikola, tujja kikola, tujja kubaako ne kyetujja okukola. Ebyo byonna bibaawo. Eh, mwana bano abasajja mwana batuliisa ebintu mwana bibi nnyo. Omanyi mbadde ndi wano nkola ka service naye nga nga bakuba empiso enkoko bwe gye bamala okukuba empiso nga bagiteeka ku nankani ku kitimba. Kati olaba nkoko kuzimba kumbe balina bikemiko bye bagikubye gwe ng'otwala ng'olya ng'olowooza nti no kansa. Mulaba wano awali ekiduuka wano ku bw'oba ova sayidi ya kusoya akazimbe kano akasooka wano osooka otuuke ku hansi kwennyini nnyini waliwo akanankani akapya ke bookerako enkoko waliwo ne dipo ya bbiya. Kaka kirabika ndowooza bantegedde kati babijjo babadde bagikolera wano mu kasonda kati bavuddeyo bayingidde munda mu dipo munda kati mwe bakolera ebintu byabwe. Can you imagine? Aye Katonda singa mbadde ndaba wano abapoliisi mbadde njagala kumuwendula ayingireyo munda kubanga kati ntunuulira wano enkoko bwe babadde babujja wano olaba nga butono naye kati babutadde ku kitimba kati otunuulira akoko ke bataddeyo nga katono ate instead of okukendera ate kati munnange kagezze bugezzi. It's really sad. Aba chicken, chicken girls abanyumirwa ennyo chicken netera chicken netera chicken nabanga chicken mutegedde bye mulya. Ojja kwekanga ng'emyaka gyo gikendedde. Abadde alina okuwangaala 70 nga gizze ku 50 lwa nkoko eyo enkube y'empiso. Kati wano wetugwiridde kano ka vidiyo ke kamala eggobe mu kibya. Omusajja ono baali bakyazizza abazungu ku kyalo kyabwe era ne basalawo babayimbiremu. Naye ojjukira okuyimba kuli okwedda nga bagamba olina n'okukola ebikolwa. Waliwo omusajja omu yagamba mbu buli muntu azina kusinziira ku mulimu gwe. Omusimi w'entaana omulabira mu kiraabu ng'azina era asima agalula emikono, owa booda bw'atyo na buli kimu bw'atyo. Kati n'omusajja ono bye bikola bye yatadde mu kavidiyo kano, ataddemu nga bavuga embalaasi, ataddemu nga bavuga piki, bavuga eggaali, byonna abitadde muno. Naye abazungu bo babadde basanyufu nnyo ne bagamba omusajja ono ali talented bw'ati weeno mu Uganda. Azoke kuweka vidiyo kano okalabe. Kuli batata nangu nipa njinga ndeya kuli batata nangu nipa njinga ndeya kuli batata panono panono kwenda ndeya kuli batata panono kwenda ndeya kuli batata panono panono kwenda ndeya kuli batata panono kwenda ndeya kuli batata panono kwenda ndeya kuli batata nebo panono kwenda ndeya kuli batata panono panono kwenda ndeya kuli batata panono kwenda ndeya kuli batata panono panono kwenda ndeya kuli batata panono kwenda ndeya kuli batata okay nangu nipa Honda ndeya kuli batata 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 panono panono kwenda ndeya kuli batata panono kwenda ndeya kuli batata panono kwenda ndeya kuli batata panono panono kwenda ndeya kuli batata nangu nipa donki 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 ndeya kuli batata panono aye bulungi nnyo. Wotattira kitone kya mwana mbu olw'okuba omwana wange ayimba, omwana wange azannyirira nnyo, omwana wange akola bw'ati, otta talenti. Kati ono abadde wano eno ng'ayimbira bazungu, ng'ayimbira bazungu. Tukugamba nina mukwano gwange Wotto yatandika okulapinga nga mwana muto. Be bamu ku basajja basooka oyimba hip hop wano e Uganda. Ne bamala ne batandika okubeera nga tebikyafuna nnyo, nadda mu kutegeka ebivulu. Ebyo byonna abikola nga nze ndi mwana muto, naye nga bumanyi nti mumala ne musisinkana mu byemirimu. Ne tusisinkana mu byemirimu ne mukulu wotto, naye nga kati ennaku zino ate nze gwayita muzeeyi, muzeeyi, muzeeyi. Obimanyi nga naawe ofunyeyo ku kasente, ate yo olinga embeera ega etandise okumwononekera. Kati awo goba ofuuse muzeeyi, so kati totuulira kitone kya mwana. Osobola okufunamu kasente gye bujja. Kale tova ku Boka TV, nze Sula Senyonga. Tewerabira okubeera mpozi nga ofollowinga Facebook page yaffe eri, ate tubeere mpozi nga tutambulira ddala bulungi. Ate naba kusubscribinga, subscribinga, obeere mpozi nga ate onyumirwa ebyakabi. Oli ku Bokati TV, leero, enkya ne luli. Bokati TV.